kirabira Richard yomu ku balunzi b'enkoko abakoseddwa ennyo olw'omusolo gw'ebitundu 28 ku buli kikumi ogwateddwa kalungo k'emmere y'enkoko n'ebisolo n'ebirala ono enkoko azirundirawo obulenzi mu disitulikiti w'Erunga agamba nti amaze emyaka 20 ng'alunda enkoko ez'amagi n'ennyama era ng'asikiriza abantu abasoba mu 200 mu kitundu ky'okutandika okulunda nkolagana ne balimi bannange abasukka mu 200 mu kifo kya FAO bo abalunda ez'ennyama n'abalunda ez'amagi agamba nga tannatika kukozesa kalungo kano enkoko zaalinga nnyangu ku b'omutindo bemere y'enkoko teyalinga nnungi tubale tukozesa ebirungo byaffe ebyaffe ebya wano omuli mukene omuli soya ebinazi n'ebirala nga bwe mubimanyi naye okusoomoozebwa kwe twasanga nga tukozesa ebirungo byaffe ebya waka ebyaffe ebya wano nti tewabadde mutindo ogugobererwa kirabira agamba nti basaba gavumenti eteeka ku mutindo gw'emmere enkoko n'ebisolo naye ne balemererwa era kino kyeyabaka okutandika okunoonya ebakozesa ebirala ng'akalungo kano bwe kayingirira era tebadde amabega omukulu eyali mu production n'aŋŋamba naye waliwo akalungo n'atandisa akalungo okuva olwo siddanga mu byennyanja olw'ensonga tulemereddwa ffe nga bannayuganda okuteekateeka omutindo ogwe ebikozesebwa mu mmere y'enkoko asibigamidde okuteeka omutindo okukkiriziganya n'abasuubuzi National Bureau of Standards okulabika nga batuteekerateekera etteeka erifuga omutindo gw'emmere y'ebisolo n'ebinyonyi mu Uganda ye Christopher Mulindo omulunzi w'embizi yagamba nti mu kiseera kino Uganda erina obukadde bw'embizi 25 naye era bakyagula embizi n'ennyama yaayo manga kutetolodde ensonga lwaki tugula ennyama okuva e Kenya eri nti e Kenya omutindo gw'ennyama mulungi ate omutindo gw'ennyama wano ewaffe mubi kakati we twakitegeera nti omutindo mubi ate bali be bakola ssente nnungi naffe ne tusalawo tuteekemu amaanyi agambye nti bali bakyali mu kweraliikirira olw'okulinnya kw'ebbeeyi ya kasooli ne bulali ate n'omusolo ne gwegattako okusobola okusigala nti obulunzi bw'embizi tebuvuddewo mu ggwanga nga tulindirira akaseera akalungi embeera weeneetereerera tulyoke luddemu tukole amagoba tuba tukyali awo nga ne tuwulira nti URA ate eyongeddemu ebitundu 28 ku kikumi ku musolo ku concentrate agamba nti omusolo tugenda kukomya okusaba abalunzi b'obulamu n'eggwanga okutwaliza awamu ebitundu 28 kitegeeza nti yeroosi URA gyetusindikidde kuba olwo tetukola magoba ate bongeddemu ebitundu 28 so kitegeeza gavumenti yaffe eyagala tugisasulire nga tetukoze magoba jyojye william kayunga agamba nti kontaina z'ebirungo ezisoba 15 ezikyakwatiddwa nga zisinga obungi zirina okusasula engassi ez'okulwa okukola empapula ezikkiriza ebirungo bino okuyingira the truck detention each day is $250 per truck now me I had 21 by then but as for now I'm saying I have almost 46 that are en route ategeeza nti bamanyi ssente mmeka ze bagenda okutundamu akalungo ako now really we are as if you are still crying we don't know how much is this concentrate at what price we are going to cost it because even up to now it is still accumulating ye Samuel amotinga mulunzi enkoko mitundu byekinji ategeeza nti akalungo kano kale kamuyambyeko okulinyisa omutindo gw'enkoko zaalunda endwadde zaali oba incidences ez'endwadde mu nkoko zaakendeera mu kko kyoko omwogezi wa URA Ibrahim Bosa bwe yali ku pulogulaamu ya kabbinka no ku bbalaza ya wiiki nerambulula ensonga bwe zikwatiddwamu nti katuli ekitongole ekifaayo ekiwuliriza era tutuula n'abantu kyova laba bwe tuwulira abantu abagamba nti navudde mu bizinesi olw'omusolo tuwulire nyiike tebali kubanga ffe tukkiriza omuntu okujja n'atuula naffe n'atunyonnyola ekizibu kyewe kiri mutebi Sulaiman yakusakidde gule eno.